hatta idha wajadu hajatahum okutuusa bwe basanga nti abo basomerawo eddiini. Wabula mu birungi bye tufuna nga tuzze okuba nti bamalayika batuulako wano naffe we tutudde, ekyokubiri mu birungi bye tufuna we kuba nti ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala asonyiwa buli yenna azze wano muki mu ddalasa. Era Allah agamba bamalayika ushihidukum bi anni kad ghafartu lahum, mbawa obujulizi n'obweyamu nti nsonyiye buli yenna ali mu ddalasa eyo. Nekibeera nga baganda bange ab'ebitiibwa ne bannyinaze okujja mu ddalasa nga wano obuukayo n'okusonyibwa kwani kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ekirala nti Allah ayinza okuwandika mu bantu b'omujjana kuba ebibuuzo oba mu ebyo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bye yatunnyonnyolaga nti taqulu lmalaika yasalunaka aljanna, abali mu ddalasa bakusaba ejjana. Yaqulu llahu ta'ala, wekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala abuuza ti fahal ra'awha, ejjana eyo baali bagirabyeko. Yaqulu taqulu lmalaika, bamalayika bagamba kalla wallahi ya rabbana ma ra'awha, teri yali alabye ku jjana. Babuuza nti wa kaifa law ra'awha, singa ejjana eyo baali bagirabyeko. Bamalayika baddamu nti baali eyongedde okubanga buli kaseera bagyeyanira, era baali eyongedde okubanga buli kaseera bagisaba Allah tuwejjana, saba Allah tuwejjana, saba Allah taasa omuliro, saba Allah tuwejjana, saba Allah taasa omuliro, saba Allah tuwejjana, saba Allah taasa omuliro. So bubeeranga mu ddalasa nga muno sabanga ku Allah edduwa efaanana bwetyo, Allah akuwejjana, Allah akutaasa omuliro. Abdul Wahab jangu wano soma ebibuuzo ebi zindalo. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bwe mba nga mbadde mulokole ne nsiramuka nga nina embizi nzikole ntya, zitwale mu ddungu zisule, nzikole ntya zitwale mu mabiro okole ki sule eyo. Twakisomesaako emabega ne tugamba nti embizi tozitta wabula zitwale zikole ki sule eyo, ate bw'ozigaba oba okoze bubi kuba Allah yaziiza abantu okulya embizi olw'ebizibu ebiri mu ki mbizi bukyafu. Mukaafu yadde mukaafu naye tetumwagaliza kulya ki, ate Allah agamba mu Qur'ani nti wala ta'awanu ala lithmi waludwan, toyambanga ku muntu mukukola ezambi n'okukola obulabe kwani ku munne. Akati tugamba nti advise yaffe zitwaleeyo mu ddungu osule eyo, agirondeddeeyo n'agirya kiri gyakola ki gyali, otwala mu mabira ne zigenda eyo agironze kiri gyali, naye nga togikutte giwa mu ki. Wallahu ta'ala alam. Omuntu wabanga afuna wuzu ng'ekikaaya kyambadde ala wudu'i, nga yakyambadde ayinaki nga tayagadde kijjako, akwata amazzi n'asonseka wano engalo bwati n'ayisaako wano n'asiiga n'ekikaaya. Tugambye nti okwata amazzi n'oyisaako wano bumala n'osiiga ku ki, nabbi sallallahu alaihi wasallam yalina kye bayita imma, imma kye kitambaala,
ekitambaala yakibikanga ku mutwe gwe era yasiiganga ekitambaala ekyo. Omusiraamu akizibwa okusiika khufu, khufu eri awo ngatto bajambaza mu ngatto, akizibwa okwamba okusiiga sooko sokisi. Omusiraamu akizibwa okusiiga ku kitambaala ekyo. Siraamu takizibwa kusiiga mikono gya ssaati yadde mikono gy'ekikaaya, tekikkirizibwa. So barakallahu fiikum jazakumullahu khair. Kusoka kwa byonna omuntu bwabanga yakola naqidu min nawaqidi lislami, nga yakola ekimujja mu buki busiraamu, okubukomawo okukomawo akola atya? Kutoola shahada. Ekyokubiri nakukola tauba, kola tauba ewa Allah nomugamba nti Allah ansonyiwa. Omala notoola shahada, wekitiibwa Allah akusonyiwa ate nakkiriza byobadde okola ebisigadde. Era abamu ku bawali mbagamba nti bw'aba yaziina akomawo mu busiraamu. Wokwaziina kuli muki? Shahada. Naye obutaddayo okukola ekyo ky'omaze otutegeera nti kikujja mu buki? Siraamu. Inna allazina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufura lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Abonna abagaana abakkiriza Allah oluvannyuma ate ne babuvaamu busiraamu, oluvannyuma ate ne bakkiriza ate oluvannyuma ne bakola ki? Ne babuvaamu. Abantu abafaanana bwe batyo, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah si wakubasonyiwa, wala liyahdiyahum sabila. So twegendereze Allah mu bikolwa ebyotujja mu buki? Busiraamu. Barakallahu fi. Byonna bituufu, byonna bituufu, wabula ekyasinga okubeera nga kiwafaka sunna ye muntu ogamba nti amin. Muntu ogamba ki? Amin. Era amin eyo gye twogera n'oluvannyuma lwa suratul fatiha, kubanga muli mu dduwa. Amin nabi sallallahu alaihi wasallam gye yakozesa ku kituuti, qala amin amin amin. Nabi yagamba nti amin emirundi emeka? Ogala wakyo ogambye amin, nabaga nti bulirwa zina asaba edduwa ssatu. Nabi yazanukula na kigambo amin. Kati agamba nti amin faqad wafaqa sunna, aba akwasaganye ne sunna yombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ate omuntu bwagamba nti allahumma amin, ekyo nakyo kituufu, newakubadde nga takhtalifu ani sunna, kyawukanaku katono okubeera nga ne sunna, naye nga nakyo kituufu kuba tekiyina bulabe bwonna. Wallahu ta'ala alam. Hadithi yajja nga nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba, yali amu erimu esemberedde okubeera entuufu, naye abamu kuba walimu baji dhaafa. Nga nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man ghassala mayitan falyaghtasil, anaaza omufu yenna mukaafu oba simuki, si mukaafu anaabe. Waman hamalahu falyatawadda, ata asitudde mayiti akole ki? Afune wuzu. Kitegeeza nti omuntu yenna anaaza omufu addamu n'anaaba ye sunna. Ate omuntu asitula omufu ekiri mu sunna kufuna ki? Funa wuzu. Lwaki? Allahu ta'ala alam, ekitiibwa Allah yamanyi. Lwaki omuntu anaaza omufu ayina okukola ki? Okunaaba. Naye ekyalibadde ekirungi omuntu yenna awerekedde omufu okubeera nga buddayo waka ofuna ki? Funa wuzu. Wal ilmu inda Allah.
Empaji zesuala bawali bagaziri mu hadithi ya Khalad ibn Rafi' hadith ya musi isalatihi Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya gama nti idha kun kumta fi salatika fakabbir Empaji soka bajita al-qiyamu ma'a al-qudura Urechi gambo cha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam cha ya gamba Idha kumta fi salatika fakabbir Bubango yimiride mu salayo so agenda okusala mu mpaji ze sala kuyimirira ne bagiteka kaka kwa kulizo ma al qudura ebanga lyo malango ino buki obusobozi atasobola kuyimirira asale qa'idan ngatuddi atasobode kusala qa'idan asale qa'iman asale ala jambi asale nga yewunzise kisinzira ku busobozi bwa muntu so Omuntu bwabanga ayina obusubuzi obuyimirira n'atayimirira mu swala y'etteeka eswala ye ebeera si ntuufu kubanga faqada rukunan min arkani sala evuddeko empaji mu mpaji zaki eriwa ey'okuyimirira okujjako eswala za sunna eswala za sunna oli ali free okubeera nga asala akoze ki Asala atudi era nabbi yalabwa nnyo mu sala za sunna nga asala akoziki atudi kyobulaba nti okusalira mu motoka kirungi singa embeera ya dharura ne watabeerawo mbeera ya dharura omuntu yalibadde tasalira mu motoka sala za faradha kuba nabbi teyalabwa nga asali sala ya faradha nga agisalira ku kiki kukidduka تجد طيب اذا قمت في صلاتك فكبر ابوري مبغا انت امباجي سوكا كيميريرا مع القدره نوبو نوبو سبوس ايو كبيري تكبيره الاحرام بقوله صلى الله عليه وسلم فكبر يتكبيره الاحرام منتو قالت الله اكبر يقصت ثم قرا ما تيسر لك من القران ورنيما سميتي كوانغو يدمتي Qur'an riwayinda yaganti thumma qara'a suratal fatiha ufanyuma soma suratu chi neberanga suratul fatiha mpaji mumpaji zaki zisala thumma ruka'a hatta tatma'inna raki'a nokukutama nayo mpaji mumpaji zaki zisala thumma rfa'a nokuvayo arrafu' min arruku' mpaji mumpaji zaki zisala hatta ta'tadila qa'iman ukutusabote benkira mukuyimirira thumma sujudu oluvanyuma vunnama hatta tatma'inna sajida nokuvunnama nako mpaji ne okutula wakati wenvunnama bibiri mpaji nabwe kicho omuntu okubeeranga ddawo navunnama mpaji ne mpaji endala abali mu gibayogerako qawlul insan at-tajbita at-tashahhudu al-akhir tahiyatu isimbayo wal julusu laha oba waljulusu lahu nokutula ngo soma tashahudu iyo nayo mpaji aba wali mubayongera ko al itminanu nokutebenkera ku mpaji zozonna nayo mpaji mpaji endala je bayongera ko aba wali mubagamba at taslimatul ula okubera ngo otola salamu ekola ki es at taslimatul akhi al ula salamu ekola ki suka nibagane kisimbayo at-tartib okubikola ki okubiranyisiganya ezo nampaji mumpaji zaki za sala abuzza ki kirala ebitte sala al-hadath fi sala hadath fi sala kitegeza okuzula muki okugunjawo ekizusi mu sala bakita kizusi ekizusi ima yakuna akbar au asgar sobola okubeera ekitono oba kinene tosigalanga mu swala ng'ofunye ekizuusi kibeere kitono oba kiki oba kitegeerika ekinene nga ki abali mu ddalasa kizuusi ki ekinene longo koolo la longo koolo mwana wattu kizuusi kitono kizuusi kiki
kitono byebyewunyisa erekyo bakibalira mu hadathul asgar mu bizuusa ebiki long call short call okuvaamu omukka bana omuntu ogenda n'akuba pupu kizuusi kitono n'okuba susu kizuusi kiki kitono n'okuyisa omukka kizuusi kiki kitono ne waliwo agazuusi ge bayita aganene nga kukola ki kuvaamu amaziga abakulu egekikulu spam omuntu n'avaamu spam kitegeeza nti ayina ekizuusi kiki aha ekirala aljimaa'u okukola ki ogenda mu nsonga z'obufumbo naam sheikh wangi n'okubeera omufu omuntu okufa ayina okunaaba omubiri gonna kati kyebayita al hadathu l akbaru ekizuusa ekinene ma yastawjibu al gusul kyekyo nga teeka olina okunaaba omubiri ki amma al hadathu l asgar ate ekizuusa ekitono huwa ma yastawjibu l wudu kyekyo nga omuntu bwe kiba kimuvuddemu afuna bufunyi ki afuna wuzu kitegeereka kati ebyo byebimu ku byonoona essala mu byonoona essala ebirala omuntu okubeera nga bagiyita fukudaanu laqli obwongo okukola ki allah agamba mu quran kugwamu amagezi yagamba nti ya ayuha allazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara esalati mugigendangamu nga mutamidde hatta talamu ma taqulun okutuusa nga omuntu atandise otutegeera byakola ki kitegeeza nti obwongo buli webugenda khalas esala tojja mu birala ebiyinza okutta essala ye muntu okuva mu ddiini ng'ali mu ssala muntu asobola okuva mu ddiini tegeeza byasaala tebikola ki allah tabaraka wataala tasobola bikkiriza so ebyo bimalako oba byonoona essala y'omuntu singa aba bifunye essala eba efudde barakallah fi marhaba omuntu asobola atya okuva mu ddiini aleeta ekirowoozo n'agandi nze obusiraamu mbukooyi ngaasaala nagamba nvuddemu kitegedde oba ayinza okukola obunnanfusi bwe bayita nifaaqu al i'tiqaad sala ebanfu bayina kye baamutumye okukola mu mirimu gye baamutumye n'aleeta niyo okukola omulimu ogwo khalas busiraamu aba bukozi ki nifaaqu l i'tiqaadi ejja nannyiniyo muki busiraamu barakallah fi biriwo ebitamwa mu sala mubitamwa mu sala mulimu kathuratu al harakat omuntu okuyitiriza okutambula tambula muki sala tebatambuliramu ogenda okulaba nga azze wano ate azze wali ali musala muki munda beera mu kifunga oli wamu era abawoni baga nti ekyo kitamwa mu sala mubitamwa mu sala naddala eri imaamu kitamwa mu sala eri imaamu okusomera abantu ekinene ng'akimanyi asaaza abantu baki banki nabbi yagamba salallah sallam nti asaala n'abantu faliyukhaffif era nabbi yatamwa sahaba gwe bayita muadhi bun jabal olw'okuleega abantu n'abasaaza ekiki ekiwanvu abawali baga nti okusaaza abantu ekinene ng'okimanyi nti osaaza jjama ng'ate nabbi yalabula nti fa inna minhum addaif mulimu abanafu walmarid mulimu abalwadde wa dhul haja mulimu naye abayina ebiki abayina ebyetaago kati gwate obasaaza kiwanvu so tukubiriza ba imaamu oba osaaza abantu balembeera abantu gye balimu tobaleega kubasaaza kinene n'ebirala bingi min makuruhati sala ebitamwa muki mu sala faddal
Mubusilamu teri yomu untunga musilamu ataina mugaso. Nchidamu. Mubusilamu teri musilamu atainachi mugaso. Mama wa fi Aisha radhiyallahu ta'ala anha yali muchi. Yali mukyalo muchi. Musilamu. Ya emigaso gya muvamu waliwo n'abasajja abamu betwagifunamu. Wallahi. Bingi betwamuyigako nga tubijja ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliwo mukyalo omu baali bamuyita Rufaidatu bintu Sa'di al-Aslamiyya. Rufaida bintu Sa'di al-Aslamiyya yeyatandika sistimu ya famasi mu busiraamu. Yali sahaba. Sahabiya era basahabi basahaba bonna bafunanga ebiwundu abafunanga obuvune nga yabajjanjaba yateeka khaima ye mu masjidi yombaka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Era omukyalo oyo Nabbi we bafunanga ebizibu nga bagenze mu lutalo oba we bafunanga eminyago nga nayamuwaako olw'obulungi bwe yakolanga obudde eriki eriddiini. Kati omuntu okulowooza nti omukyala omusiraamu talinaayo mugaso kuteesereza busiraamu endowooza si yaffe yabaki yabasiraamu. Omukyala Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamwogerako yagamba nti al ummu madarasatu, omukyala ssomero. Omukyala ki? Al ummu madarasatu, omukyala ssomero. Bw'omuteekateeka obulungi ummu oba ogikoziki yasobola ati obutate kugabutabeera na mugaso mu umma nga Allah tabaraka wa taala gwe yagera nga finna likubo litwakola ki twayitiramu. Saba Allah tabaraka wa taala atusaasire. Fadal. Salatu subhi twaziina ddi inda tului lfajiri, singa emambi ekola ki evaayo emambi yabwe evaayo khalasi mwaziine. Emambya bwe batennaba kuvaayo abantu baali koziki okujjako okwazina okukwemanji bwe kutegeeza kwe kwokutulaga nti obudde bw'essala bukoziki butuuse era kuba kubulayo kwazina kwa kukima sala. Ni waliwo okwazina okusookera ddala Nabbi yakwogerako n'aga nti la yagurrannakum adhanu bilal. Bilali okwazina kwete kuba buzabuza mukulye emmere n'okunywa. Ya yazina fa inna bilala yuazinu billayi. Bilali ayazina muki mukiro. Yasookangawo n'ayazina kujjukiza abantu bajje baliddaako naga nti fakulu washarabu hatta yuazina Abdullah ibn ummi al maktum. Mulyenga we munywa okutuusa Abdullah mutabani wa ummu al maktum wakola ki wayazina. So tuganti okwazina okwa fajiri kubera kwa kusala kwa mambya. Ne waliwo okwazina okusookawo okwa tandihi okw'okujjukiza abantu naddala mu biseera bya Ramadhani n'ebiseera ebyokubeera nga tuzuukusa abantu. Ekyo tukikola billeyiri saawa 11 sharp oba saawa nga 10 n'eddakiika nga 3:45 tusobola okwazina okwazina okufaanana bwe kutyo ne tuddamu ng'emambya ekoze ki esaze. Wallahu ta'ala ala. Ankoleti bebiki akakomo k'ekigere nam kakomo bakambaza kigere tekaina buzibu ebbanga likamala nga ba ajani bitebakala biiko. Tekaina buzibu ebbanga libamala nga ba ajani bitebakoze ki. Ekyokubiri nga tebakawulidde nga kakola ki nga kawuma. Era abakyala balinanga enkola Nabbi Allah gye yagaana mu Quran nga bambala alhuli bayambalanga ebikomo ku bigere nga bayita ku basajja bagenda bakuba obugere bwe bati. Kakati Allah n'agaana n'aga nti wala yaduribina
bi arjulihinna abakyala abasilamu temukubanga obugere liyulama ma yukhfina min zinatihinna abasajja bategeere bimukwese mu byokwewunda byammwe Allah naziza nekibeeranga omukyala waba ayambadde akakomaako asala amagezi nti akalabako ayina kuba bbaawe oba aba bateekeddwa okukakola ki kalabako nabwe kiki ebikomo by'omukono nabwe kityo necklace y'omukyala nabwe kityo earrings ebyo byonna birabwako bateekeddwa bikola ki olw'obujulizi obuga nti wala yubadiina ziinatahunna illa libuulatihinna oba wala yubadiina ziinatahunna illa ma dhahara minha aye ejanga eraga ebyo nti ebyokwewunda by'omukyala birabwako bawe yeka naabo Allah byagenda akonako nga kitaawe nga batabani be nga banyina n'abagwa mu ttuluba eryo bali mu suratu nuru wallahu ta'ala alam. Mbo yabadde ategeezaamu kasooka akakoma mu bukongovu le wano obusooka obubambala tebulina buzibu wabula ekizibu ekibuliko nti waliwo abakyala abamu ababusiigako ekyabulabe obwo tebabusiiga kasa kabeera wansi w'obukongovu le tebasiiga sooka eri wansi wa buki gye tusiiga erina okubanga esukka obuki olw'ekigambo kya Allah tabaraka wa ta'ala mu Qur'an yagamba ti wamsahu biru usikum wa arujulakum ila lkabaini musiige emitwe gyammwe munaaze n'ebigere byammwe okutuusa mu bukongovule kitegeeza olugoye lwonna olukka wansi w'obukongovule ng'olwambazza kigere tebalukola ki tebalusiigako barakallahu fi bwe mba ntera okusaala sunna nenerabira olumu okuzisaala sobola okuziriwa kaulu y'abawalimu ku kigambo ky'okuliwa sunna ya miteeka emeka ebiri kaulu esooka sunna tebaziriwa sunna tebagikola ki bagiriwa era ekintu ekyetteeka kyebakola ki kyebaliwa bwe batwebaawo obujulizi bwabwe kyekyetteeka kyebaliwa sunna tebakola ki kawulo eyokubiri sunna tusobola ogiriwa singa obadde ogisaala buli lunaku Allah nagera nga ekola ki era kigambibwa kyalabwako mu basahaba nga ye bwemuyita kagikola ki waliwo ne kawulo eyokusatu kawulo eyokusatu egamba nti sunna tebaziriwo okugyako ezo zokka zitwala bannabbi akola ki aliwa oba azisaala yadde zimukoze ki zimuyiseeko oba zitwala babasahaba bakola ki baliwa oba basaala nga zibaise nga sunna ki qabliya yaki ya subhi nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam basahaba bamutenda wa in asbaha jidda we batwebaga ne bwakyanga nnyo ngaagikola ki ngaagisaala alaihi salatu wassalam faddal. Omuntu singa abadde n'omusajja atali musiraamu n'akkiriza okusiramuka akkirizibwa okumuwoowa bwabanga bombi babadde si basiraamu nga babagatte eri tetuddamu bawoowa nkiddamu bwe babanga bonna babadde si basiraamu ne basiramuka nga mukyaki babakola ki tetuddamu kukola ki bawoowa eyo ye hukumu ya sharia tetuddamu bawoowa era n'abaana yulhaku bihim n'abaana babeera baana baabwe wabula ekyenjawulo kiri wano nga omukyala abadde musiraamu ng'omusajja abadde muki si musiraamu teyamuwoowa mu mateeka
kakati bagenda okutukugira bwe bati ngabonna basiramusi tugante amuwowe bwamuwowa batambuze obufumbo ate abaana bano tubateke kuwani abaana bali wabweru wa busiramu baana ba mukyala si baana ba muki si baana ba musajja wallahu ta'ala alam faddal eche chetubadde konti kibakitegeza nti omusakyalo nabadde mbwenze banga lyonna kati abaana bano babadde azaala abadde azaala babi tebalina kakwate na muki barakallahu fi aikum salaamu ebintu ebitta shahada ekkumi bimanyikiddwa mu kitabu bakiyita nawaqidu al islam tuyinza obutabimalaayo kati naye omwalimu oyo Muhammad bin Abdul Wahhab yabikoonako naga kisookera ddala ashiriku billah okugattakwani okugattako Allah man jaala bainahu wa baina allahi wasait okuteeka wakati wone Allah tabaraka wataala ekiri wakati awo nga bwoba oyagala okusaba Allah oyitira mu kiriwa mwekyo asihiru okuloga kujja mu busiraamu omuntu mudhaharatu almushirikina ala alkafirina ala alkufari okuyamba ku bashiriku ngaobayambako balwanyisa obuki obusiraamu omuntu okulowooza nti anna hadiya nabiyi sallallahu alaihi wasallam anna hunalika hadiyun afdalu min hadiyi nabiyi sallallahu alaihi wasallam nti waliwo obuluŋŋamu obusinga obuluŋŋamu bwani bwa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam kafara ijima omuntu okulowooza nti anna hunalika badu nnasi yasauhu alkhuruja ala shariati muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kharaja khadri ala musa omuntu okulowooza nti waliwo ekitonde mu bantu ku mulembe guno ng'asobola okukola ebisukka shariya ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam nga khadiri bwe yali ne musa nti akola ebiri wabweru wa shariya yani ya musa olugendo olwo oluwanvu kafara ijimaan abeera akaafu wadde barakallahu fi n'endala gye ziri mugende eri abawalimu bamubazi bayigirize faddal Naam. Rabbul mashriqi katonda oba omulezi wa mashriqi. Mashriqi yebuvanjuba. Wa rabbul maghribi. Era omulezi we njuba jekola ki? Jegwa. Eya Rahman yeganti rabbul mashriqayn wal maghribayn wa rabbul maghribayn fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban. Aye yo abawali mbagamba nti ensi eno eyina mataliu bbiri ne magharibu bbiri eyina mashiriku bbiri ne magharibu bbiri lwaki eyina mashiriku bbiri olw'ensonga nti tuyina matlau fi shita tuyina enjuba weeyitira mu budde obwa shita shita bwe budde obw'obutiti netubeera ne matlu fi mausimu saifiya n'obuviirayo bwenjuba mu biseera byaki teviirayo wamu na bwe kityo enjuba bw'ebeegwa mu biseera bya shita tegwira mu biseera byebimu oba tegwira mu kifo kyekimu biseera byegwa ng'eri mu mausimu saifi yensonga lwaki allah mawasimu ezo ebbiri yazirayira naaga nti rabbul mashriqaini wa rabbul maghribayn fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban allah omulezi wa maghribi ebbiri ne mashiriki ebbiri yali ategezaamu mashiriki enjuba gyeviira mu kiseera kya saifi negyeviira mu kiseera kyaki kya shita ekyobutiti era n'enjuba gyegwira mu biseera bya saifi negyegwira mu biseera byaki bya shita ebyobutiti والله تعالى اعلم فضل الحمد لله
omuntu singa bakuwadde ekintu walikozesezza ki alhamdulillahi rabbil alamin ne barakallahu fikum nabbi muhammad yakozesa ki nga bamuwadde naam nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yakozesanga ki naam waliwo kye yatuyigiriza okukozesa ekitali ku ebyo barakallahu fi nabbi yagati man sanaa lakum ma'rufa omuntu akukolera akaki fakafi'uhu mumukole kibeerayo naawe k'omuwaayo fa in lam tajidu ma tukafi'uhu bihi wotafuna k'omukolera fadu musabire muga nti ba jazaka llahu khaira oba faliyakul jazaka llahu khaira gamba ti jazaka llahu khair allah akusasule bulungi allah akusasule ki bulungi naye okumugamba barakallahu fi sikiki sikibi omuga ti barakallahu fi nakyo sikibi barakallahu fi tusobola okubeera nga tujogera eri omuntu nga tumulabyeko akalungi naddala kigema oluusi n'ekirwadde ky'ekiiso okutomera omuntu oyo okumusumbuwa barakallahu fi alhamdulillahi rabbil alamin tukikola ng'omuntu afunye ekirungi kyonna okuva eri allah era ne bw'aba afunye ekibi alhamdulillah alhamdulillahi kalimata shukur alhamdulillah kigambo kyaki kyakwebaza hadithi weeri abawali mbaje hasana nga baga nti man akala ta'ama omuntu bw'ali emmere thumma qaal oluvanyuma n'agamba alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani oba alhamdulillahi allazi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi allah musanyi wa mazambi agakolachi agayita era walu ni hadithi ndala ngantuf nabiy ganti at'imu shakir omuntu ali ekyokulya ne yebazani kasaimi sabiri allah muwe mpeera ngeyo omuntu eyasiibye n'agumiikiriza enjala abawali mbagatta wakati wa hadithi ezo zombiri ne bagamba nti ataimu ashakir ayirya emmere oba ekyokulya kyonna ne yeebazaani kasaimi sabiri alinganga omuntu asiibye n'agumiikiriza ne bagatta ne hadithi eri eganti man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi omuntu asiiba ramadaani ng'asuubiramu allah kumukola ki allah musenyi wa mazambi ge ne bagatta ne hadithi eno egamba man akala ta'am omuntu ali emmere thumma qaala ovanyuma n'agamba alhamdulillahi allazi at'amani wa saqani ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi ne bagamba nti omuntu alya buli mmere niyebazaani allah wekitiibwa allah namusonyi namubalako ng'asiibye kati tuyitirize nnyo okwebaza allah nga tulina ketukoze eki ketulidde barakallahu fi alaikum salaamu warahmatullah khatibu bwasoma aya nemubula kutukizibwa mutereza naam ngera ali musala bwasoma aya nemubula kera tukizibwa mukolaki omutereza teri kigana mutereza nasoma alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin gumganti ma arrahmani arrahmanur rahim wa arrahmanir rahim mutereze teri kigana mutereza barakallahu fi gali mu khutuba gali mu khutuba atutereza ali musalamu si bwe kiri ali musala tumutereza lwaki ali mukhutuba taterezibwa wabula bwaba akukkiriza omutereza bakhatibu ngaaba bakambwe ku kituli fadal sala ntuufu ntu bwasaala n'olugoye lwonna
nga mulimu munde chitaina uzuna chekango oluvanyuma lwessala bawali muhakkamu ala sihati salatihi balamula nti sala ebeera ki ebeera ntuufu wala ilmu inda Allah fadl nkolo gw'okwanjula gwali badde kutya mu busiraamu embaga embaga yali emanyikiddwa nti etera kukolebwa wa musajja munzu lkidam kuva emabega naye fetu ate tugikolera wamuki era ogenda okulaba ngaoli bamuleese kwanjula omukolo ogufaanana bwe gutyo ate nga batutadde oluusi n'ewaabwe w'omukyala so webanga ebintu byakyuka abamu kuba wali mbaga nti allah tatugaananga kugikolera eyo wonna weoba ogikoze ki oba ogikoledde naye khaira lhadiyu hadiyu muhammadin sallallahu alaihi wasallam tukubiriza abasajja embaga ziddeyo gye zaali nga zikola ki zikolebwa wabula okugenda okwanjula fe twagendanga kusaba muwala nakutuwa owange ebyo biwedde nga tugende newoomusajja nga tukolerayo ki tukolerayo embaga bwe kityo bwe kyali era nga yesunna entuufu tugikola tutya embaga embaga ebeeramu ebintu ebikulu bibiri ebeeramu ebikulu ebintu ebikulu bimeka esookera ddala kulya bwokyaziza ku mbaga sala amagezi obalye buli kika kya mmere kyosobola obba wakikole ki kibawe ekyokubiri mu mbaga ekibeeramu mubeeramu ku kye bayita essanyu nga lizingiramu ebintu bino wammanga ekisookera ddala mu mbaga mubeeramu assautu eddoboozi eddo bakubako kazira kazira mukamanyi embaga kubeerako ebigambo speech kubeerako okwogera gundi agenda tuwaayoawo speech gundi agenda tuwaayo embaga kubeerako eddoboozi ly'ettaali ne nabbi we yali nga waali abaali kubanga baali baki olwo hadithi sheikh albani yagisahaha yagihasana yasanga nabbi waffe muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe twogera ku ttaali bana ettaali liri mashurul wakubadde nga abamu kuba wali mubakitamwa naye fi gairi hadithi si hadithi emu si bbiri wabula enjawulo eri wakati ku ttaali baani abalikola ki abalikuba era lyalikubiddwawo naye nga liriko obujulizi obutali hadithi emu si bbiri bwe nali ndaba mu kitaabu azzufaaf ekya sheikh albani allah musiime yaleeta ebigambo bya mama waffe aisha radiallahu taala anha nabbi amusanga ku mukolo nga tewaliwo yadde ettaali namuga nti aisha abantu beeno baagala nnyo okubayimbiramu n'okubakubira ku ki ab'e madiina lwaki temubayimbiddeemu nabbi ne bamubuuza ti bayimbire batya n'abagamba tuhayiina nuhayiikum akayimba kaali awo nga katandika bwe katyo nabbi n'abalagamu ne balina okukola ki okubayimbiramu kitegeeza nti embaga ebeerako ku buki ku buyimba naye twewala okukola manaakiiri ku mbaga okukola ebiitamwa ku ki so tugamba abawalimu nti allah tabaraka wataala mu mazaamiiri allah gye yatujjiramu yatujjiramu ttaali wabula enkaayana weeri baani abateekeddwa okukuba ki ettaali nabbi we yali aliwo abagakubanga baali bakyala kyokka ate mu mirembe gyaffe eno abagakuba baki kitegereka ekyokubiri enkaayana weeri ku ttaali eri kutukuba mataali ameka nabbi we yali aliwo bakubanga agaalabikako gaali abiri oba litya wano woolikuba erimu oba abiri tegajjayo kyetwagala okitegedde yembeera eriwo naye amazima googerwa ettaali weeriri mu sunna eyembaga ne sunna ya idi wallahu taala alam mushariya etukkiriza okukuba ku bakyala baalisaanidde okukubwamu la shariya teyina wekkiririza musajja kukuba ku mukyala okugjako mu mbeera etya
inda nushuz inda nushuz uchechi chitegezo mchala okwe wanika kwani kubawi Allah gantu walati itakhafuna nushuzahuna omuchala guoti denti atandi sukulachi okusituka kukwe wagulako faidhuhuna chobo sokera kudala kumubu ujira nagantu wahajuruhuna filmabaji musengu kembichi waduribuhuna bionnevyo kasobigezako nebigana jayokuchi jayokuchi boku oyeye wagudu nebi nebyabulijjo amateka geddini tegakkiriza musajja yenna kuba muchi nabi sallallahu alaihi wasallam yagato gezanga nokuba mukyala wo ngakubba ekisolo ngate waliwo akaseera kojjo tuuka ngokimanyi nti omukadde akwasiza kuki kummere mukitege fadhal naam kojanga yaliwe kama kubawo wakoja mubaga batagaba wabula waba yaliwe yeka imamu akola omulimu ku nabi aganti al imamu waliyu man la waliya la imamu agaba omukyala yenna ataina bewa bwe bamukola ki amugaba wallahu ta'ala ala East, West, North, South, Mulwarabu vitegeza chi. East baitayo mashirik. West baitayo maghribi. Ten North baitayo shamal. Oba shimal. Ate South ne baitayo janub. Wetu ganti South Sudan, baga ganti janub Sudan. South Africa bajita janubi. Afrika ate mashiriki yebaite buvanjuba magribi yebugwanjuba ate shimali watugan shimali Uganda bategezamu mu bitundu bya North Uganda barakallahu fi singa tuba tulya daku ne bazi na tusigala tulya sigala tuli obanedda omuntu bwabanga alya daku ngaina kyakutte mu ngalo kyokka kyamalawo kasaba azina kyobaddolya kyokola ki ekyokulabirako ndya daku mu kikopo ninamu obukyayi obusigadde mu bumu nino bumaliriza ndya daku nkutte omuno gwa lumonde mu ngalo ogwo nino gukola ki ogumalawo amma bine bisigadde wano bizeyo jabitandikira kincha insha Allah taala kitegereka Allah yagama tfakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswad min alfajr webazi na kitegeze mambi esazi kana yakakumazisawo bino na biashara na akiriza okumala we bibyetu batukutte muki mungalo obache tusigazao ama singa bazi na chitegeze mambi ya bajikozichi majila bibaraka allahu fikum jazakumullahi kari hatha wa sallallahu wa sallama wa baraka wa anima ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sabe kudua allahumma kus